kubide simu tabana baradde. Ya bana bali judawa. Ninze baba wa bana iwe muna. Bana chisebo. Oyo mwete otya. Ogambi echi. Gwenyabo, chiche chiri wano. Onkubide katikati simu. Ntabana bange baradde. Wiki ewedde mbali nakusini kila school fees. Abana bagende kusomera. Mulindemu, muli basaponsa. Muze kwera bana bange oba. Iwe. Ate gwe gwani ze sikumanyi. Basaponsa tumanyi bazungu ate gwe sebo. Uli saponsa. Imwe. Gwani ze sikumanyi nze njagala bana bange nawe sikumanyi. Bana chimu njagala bana bange. Musirike, ye baluwa baluwa. Ndaba kubira wano. Nze tienda muzano onumukazi wano. Era abana bange. Iwe. So ko kogera ko. Kitenge ngayire kwa gaiso wano tukobere. Kiryo tikirize mukale gabana baliga. Nyabo. Gwenya, nyako, sebo, iwe, sebo, mwe, mwasiba manyi, siba tegera bulungi, siba, mwasiba manyi, iwe, mwe, nze gwenja kukubaka kalinda minyira, nze chobo lino kumanya shindu chimusagadi ya dala muntu wanchankaranya, nja karabana bang, onomu kazabo ni kabuti malaji, muli indeko, mwela yogira, mwe, gwani ngoko, mwe, ze siba manyi gwenja kukube nyindo njasi, iwe, we muli ingiri da abana, we mwa gana gano, kuliko mulei, sagala sebo kumanya obali mulayo obali mulevi nze nja kubeya nyindo nja iwe nja kubeya nyindo ya abana bakaka na wansi nja galabana babiri ono mukazi gobanja abana babiri abana bati gobanja abana mamiri abana babiri kati nyabo nyabo kubana omukaga bolira nze nja galaka abana aba zena abange babiri abana la siba gala nja galaka abana babiri bye bichi bino abange so saba abano twenda bana abange ngolola nabo bati babiri kwenze nja kukuba kina chuma kukaka kalinda minyira gwe Mwadero wawago. Pia nze nanko zeno kukoga. Sii, ya nawe tule. Katono nzite. Yee. Nana wawenko zize. Nanko tantia. Ah, wae. Jaga la genda. Na ye, njaku wanku ya kasimu ngantuse. Kale. Neto mpeleke deko na awe. Ana wa musano ugulava munchi. Yee, jaso kusura waka walie rioka. Ndekano kumenye kamenye kanzi nanko ye. Chonko ze. Kuya zenda sibite gie. Hmm? What do you? Ah. Kale kangende. Abana bangabo. Owandabire. Kale ba. Kasente kalinja kusindikira nga wangambi. Kale je bali nawe beyagala bye. Kale. No nayo musajja. Yeah. Ah. Kibanai. Ona tajja ngaluddeyo. Kamalumuko. Halo. Wangambye nena woluddeyo obudde bugenze nina gendaga. Waza danga siriwo. Kale wendi kati jangu. Kale yangu wakuba obudde bugenze. Tudo bakiroza nabera ku chochoka. Mana ze nino kuba buli wamu. Kagwe nokuleka. Amulindi. Nkwa? Wanji. Umaze notuka? Hmm. Ade manye wa nimbi. Sia, kabinga nkulimbi ya chisowa kulimbi. Manye? Hmm. Nze vuruemba nga sikula bamba nego mbo kutunula kweli yeli yisorio. Ya. Kale nishitegeza wanja gala kulimbi. Siwe chidi. Hmm. Bulichimu bulichimu. Hmm. Na chukwe gomba kuna yeli yisorio yeli singa. Hmm. Wabula? Hmm. Echindu chesita sobula kufusa maso olero. Hmm. Nja mbadde nnechitezo na njagala nkuje eno josuru nze nkutwale waka mu makaga ange nkuwasi wala nkuulye musajja watu kuchikwatagana ebyobufumbo nze sisobola kuingira kya bufumbo atekeleka nkubulye kino gwe bwobo yagala buli kyonna kyono yaganja kikola kuzaali abaana nja bba kuzaalira buli kimu n'ekyo okufumbirwa kyototawaana ate obufumbo bwakola ki Nzo kusinzia bwe na tata bwe yaisamu mama. So itaga kumanya. Ya mukolachi. Owai. Lwaki olemedde ku nsonga? Oba tambula kuvira ebyo bijje bikwenyumiriza. Ah, si bwe kiri kale ensonyiwa musoro ebyo tubiveeko. Naye kati ensonga endala abaana. Abaana. Abaana mbala bako katono nnyo. Wano bubenzija ko wali no balaba kako katono. Mwate kati wabatute mu kyalo wa mama wa mama wo nzimba abana nze neso bwa
abana bange mba nkola ki mba njagala mbiri nga mbalaba buli kasiita naye naawe abana kasita buli lwojja obalaba ate era tekimmala naye kale ebyo byonna nga tubivuddeko naze nze nnina ensonga abaana school fees engoye o sweeti beetaaga okulya ku yogati okunywa ku ice okulya ku egiroro maji chapati bundazi donat nkugambye bye baagala bye bingi naye sente abantu bakwate ojja kufiirwa bizinensi katusooke tumalize ensonga zi anti kati obuzibu bwogambye nsuubira kati ebyo biweddeyo mbadde neyabidde maama naye mulwadde nnyo naye bannaye ebintu ebyo byosagala maama wo abeera ati omulwadde eyo lwaki tokwata bantu bo bannange na nakuganze bwe mbeera naye saagala kulaba bintateganya kyogamba nno mpa respect ekintu ebya maama wo sooka obireke oli omumanyi omukazi mukadde bakazi abakadde tebaggwamu ndwadde leero simanyi kamenya leero simanya enyingo zinnuma luli mugongo enkya kasikonda luli byonna byonna ebyoera nga nze mbijira wekitegeere taata kati nkufuukidde omugugu nkumenya si egwa mmenya naye ebizibu byo byebimenya bwogamba nti ebizibu byange bikumenya nange mba nkumenya neetikkula tukite ate awo onfunye bubi onfunyemu bubi nze kale ngenda kuwa sente naye si zonna endalo jja zinona mpa sente ngenda kulanga bulijjo bwenkola obukitegeera ezimu ngenda kusindikira busindikizi alumuna nyendo mbale muku amagezi ndi kubanga eisimu nakuba amasimu nkuba amasimu oti ikumi nga togema obairaki gwe naye naga esawa mmeka gwaga esawa zoyagala zoyina okutuuka zinasaa ze nakugambya okutuuka wano muna nize balo niwe baze wange baganze ndi awo siina byakola nziraawo nkuline nakubiddedde essimu nakugamba nti munnange jangu totuuka obadde olinya enfudu muna nendombalemuku amagezi nakukoba nkutwale munumba yange eke wange wadema ndi eyo musaada nsula mumpe wenfuuwenfuuwa mbe oli mukazi wange biki nze nabagamba kukikwatagana kukufumbirwa temundowoozaayo okobya otya watukoba tuli bameka nkugambye nakugamba kukikwatagana kukufumbirwa tondowoozaayo mperaano sende dompeeka nze nja naditoola nonde anonde muna nendombalemuku amagezi obwaire oliga ye abaana bange baliwa batatuwulyake tunakukalamikawa abaana webali tofaayo muna nze tyenda ebyo kati nakubidde nekugaa sente za school fees ziriwa sente ndireese zona oliakukola bukole fees imuleese aye ebyokumbisangamu amaiso igwe zona zesenga bwe nazikusabye bandese mwana muto nti kyendogera tikidi kati tewali nsonga yingi yingira otyo mbitaaku leero sente nga ziringa ezinti maye naye leero njabba noonya wano nja kkubira omu kw'omu nga bwazireeta alo banaye nakubidde edda nenkugamba nti omwana mulwadde ogenda kujja oba abaana balwadde ate bombi ate sente nze neetaaga nyingi saba tutemugano malwaliro matono kaali kanzirindi halo musoga omwana abaana nakugambye nti bonna balwadde naye banaye simanyi kyoliko nze sinaba kugamba kujja wano nakugambye njakuwa olunaku lwogenda okujja wano tojja sindika busindisi sente ndowooza owulidde anti gwe amatw agaga owulidde kaali
Na yono. Halo. Banango obwe dokolaji. Okuva ku macho ngambo ga yateka ko genda teka ko naye sikulaba. Ogenda kujja. Gwe jangwa lwa kutano olujja. Bwobojja tojja kati. Kugaye jangwa lwa kutano olujja. Tewali kiyona enze kugaye jangwa lwa kutano olujja. Kali. Bera bulungi. Bajja kutereera. Bonna bajja kutereera tewali buzi. Kale se. Baina baba. Malo kubiro na asemba ya joka kasa. Kaka manyako. Ngo rude okwata kwata simu nze najja kola. Halo. Banange che nagambye. Ono nyaba tukwatye mu dwaliro. Tubera mu dwaliro tetuina bya kuba ntuba tuina ebyokola. Nakugambye saagalo jata kwenja kuwa olunaku olulwo. Mwene wiki sikwagali ya muddala. Temuli banji. Nemba denze nchali kujanja babana. Bwena maloba janja ni batereranga au theni kukubi yango je waka. Sindi kakuno senti. Kari. Kari beda bulunji. Yeah. Kana imama teyanaza bona bona. Katizunozo na senti. Ana nazara wana nafuna akatali. Wabula wasajja basiru. Ngo mtu nakuga atojja. Nawe no gamba mwe. Wali ono musoga. Mbaina. Njagala abana bangi. Ono abana bangi abafula business. Abana bali babi. Atakuwa mamuka. Nyabu, ya abana bitukani yako badiri udawa. Abana bali yari bazanya. Jesija kiza kunjo gyanu kangene. Kangene mbaini. Iwe, tuenda abana. Tisebo. Sha. Nnonye bana bangi. Je wali wo muzanyu wano. Nize baba wa bana. Ate gobera butya baba wa bana. Gwe kati oli baba wa bana nzenza kuzala. Niku kobaniza abana. Linda mulinda mu. Gona makwe bwo. Mwele. Wano bate wano. Nyabo njaka ndakako kuno mwana wangu. Ndakako bana wangu batunulilo la. Kakati nyabo. Sokoleke. Bekamba buli. Afadhali mkayanire kono naye oli wa mchigo. Wa ono mumpe. Sebo mpa mwana wa. Mpa mwana wa, mwana wa. Mwagala. Mwana wa. Mwana wa. Mwana wa. Sebo. Mwana wa. Mwana. Mwana.